Ebeneza, Yesu yansi jamu chalo, Ebeneza di. Okusabira omusajja ono mukisa kakati yakakkiriza okuba omulokozi kati ayitibwa mwana mwanjula gy'oli Katonda wange nga nsaba amaanyi agayitibwa amangi ge wannyambaza ago agawonya ne kansa agajja omuntu mu nfuufu omutuusa n'abalangira nkwegayiridde ogamwambaze ng'ekyambalo musumula okuva mu bwavu bw'ekika ebyo ekirondola amannya n'amawanga mutaggule ayi mukama abeere ekyokulabirako kigenda ku mawulire kigenda ku mutimbagano okutegeera nti omusajja ono yali omwogezi ku mukolo gwa Sara Nalike wa Bonny Musoke ate lwa yatudde obulokozi ayi mukama afundukula ebifundiko ebyekyejo mugaggawaze ayi mukama abeere ekyokulabirako mu ggwanga egenyalirizwe mu Kristo Yesu entebe eno yabadde rizavudi olowooza naye nga kuliko aliko we bayita omwoyo omutukufu twagitaddewo ne muyita omwagala omubeezi omwoyo omutukuvu nga omugenyi omukulu era obwedda wano waali ensonga lwaki buli mbeera yonna ebadde weewaawe enkuba bwe badde jja tumujjukiza bujjukiza tunoonduku twakwaniriza kikoleko twagadde okumwebaza omwoyo omutukuvu kubanga obadde omukwano gwaffe oli mubeezi ate bulamu kulaba ennaku mu buli mbeera yonna weebale nnyo omukwano gwaffe omwoyo omutukuvu weebale nnyo kirimaanyi waffe weebale nnyo nnaatameege waffe weebale nnyo gw'empologoma ya yuda weebale gw'omugo gwa yakobo weebale